akavira ko omwana tumwesigwe tumwesije Joram okuva mbula mbwenseno njala nsoka piki kobe mbozene eri mu series tuina mu akabenje tuina mu eddwaliro tuina mu epolisi tuina mu nekomera akabenje kano gwe biche byakujide mu ndozo kusinzira kuyo wakakunganyawo kubaye yabadde manduso ya buli kintu akabenje tekategerekeka okusinzira kusamanikati buli enaku zino buli ekibaawo wabaawo ababeera ku saidi kangambe eyekyennyanja ne ku saidi eya emblem ontegera bwe ngambe njogera bwetu ku kinusu waliwo aganze empagira kya nyanja nze empagira coat of arms sorry nafunako omukisa mu vacation yange ya senior 4 nagenda mu garage mubakanikire moto kanenko nenkanika nga nkola apprenticeship ne mululimi olujeregerezo bolo butamanya ruzo gati na lispana boy so manyiko ku motoka beyond okumanyo jivuga nina mechanical knowledge ebimu ku bintu ebizibu ennyo already stories ziringa satu unfortunately eyandi badasobola okunyumya ekitegereka ye mugenzi abalala bonna bajuzamu mbu kati nzate buli omuntu ayogera mbu nga okyusa chano andetera obuta believing byonna byonna byabayogedde emmotoka bwebanga ekisooka emmotoka yali waka okubasiigira ekifaananyi kufangoni watuka yuko situkangayo na ndabyeyo nnyo ku kamera watono tie moto kabwe yingira ku parkinga tesobola kuchukirayo bafulumye ntera kula e fuluma reverse obwe butono bwayo bwawo kakati story ya soka nti ono yakube moto ke kisumuluzo agendo gisimbula ngeri ye kijinji yali ajifulumya atwala abaana bobo twala abaana nze twala abaana bange kusomera buli lunaku okugenda okuba serefu abaana bamala kuyingira mu moroka ne batula tulifena wano abaana tebali mu motoka mulimu abamu abakikola naga akansoka enkyuke nga bugenda nti mulimu obuzibu naga akansoka enkole gino emirimu gy'okukyuka abaana bansange wabweru granted anti nze nkuwa sinario kugamba nze njagala kuwa kiri jeno kati y'omulabi wa BBS ye yeronderemu yesalirewo waliwo eyanyumiza naga ati bulijjo abaana abafulumya ne babeera kabalaza naafulumya emmotoka naki naye ate omulala n'anyumya abaana ku kabalaza tebayogeddwako then nti emmotoka nti ye yeyataddeyo ekijinji emmotoka bwe nti yataddeyo ekijinji najja kubeserefu ate n'afuna emmotoka agenda akole ki ajjeyo ekijinji bwakijjayo emmotoka etandika okumuvinga ayimirira ya agikwate oba awona tewagatta ne tudda ku kirala nti emmotoka yamutabuseeko ng'ali munda n'abuukamu evasion ya kubiri n'abuukamu ateekeyo ekijinji emmotoka ekijinji n'ekibuuka nemukwatira wakati w'ekisenge bw'otunula distance ey'emmotoka nga yakatandika okudda emabega okubuuka mu mmotoka kintu kizibu nnyo ng'edda maaso later on okubuuka mu mmotoka edda emabega
Okitegeera? Nkuwuliriza. Kakati ne wasooka wabeerawo confusion ku kukabenje konna tekannategeerekeka. Okay? Then ne tugenda ku lugendo lw'eddwaliro. Kakati olugendo lw'eddwaliro lulimu yagenze ne bamukwata ne bamutwala ensambya. Bwe bamutwala ensambya bwe bamutwala ensambya nga nawo mu lugendo awo njala tulaba asooka ave mu bulango ba mu lugendo awo mu kumutwala nawo waliwo version waliwo okumutwala nga mulwadde nnyo waliwo okumutwala nga ayogera nga just kugenda kukeberako bukebezi waliwo version zaawo ziringa ssatu zenjagala nazo atulaba nazo zimusiigire zonna zabaddonga tunatuuka mu ddwaliro eŋŋenda y'omulwadde eyo nayo abatulaba baddeko n'ebibuuzo eby'enjawulo katono nnyo tukomawo.